mwe baana mmwe. Munnange olugambo oluliwo mbu Winnie Nwagi avudde mu Swangs Avenue era kati Winnie Nwagi nambo no Winnie Nwagi Fire Baby. Avuddeyo era kati atandise ha solo career. Kino nno kiddiridde mbu Winnie Nwagi abaswangs tebamulabamu value. Ate nga ye muyimbi akyasinze okuleeta omusimbi ogutotomoka mu ki? Mweyo music label naye mbu tebamulabawo, tebamuwa ki, mbu tebamu, they don't put respect on her name. Nebyo nga bikyali awo. Mbu ne Muhanji ono, Alex Muhanji owa Comedy Store. Avuddeyo eri mu kifo ekinene wabadde ng'ategekeranga shows abantu ne tulaba nga bajjudde bangi era kati apangi afunye akafa kati ni kinene kiddiridde mbu Alex Muhanji oyo gwe mulaba bujja nti tulaba nga abantu bajjula mu hall nga bangi buli wategeka shows abantu baba bangi mbu abantu babeera basite bayingiridde bwereere mbu shebeera ebeera si bantu be mbu nga tebasasudde tiketi mbu bamukubira essimu emmeza bweti ne bweti girekaawo we am coming mbu omuntu omu najja n'abantu ng'asatu nga bonna bayingiridde bwereere era kino kyavudde kubanga abakomedia ne batandise okukomplaininga nga tebafuna ssente ne bamugamba gwe sho ebeera ejjudde kyokka otuwa obusente butini kiki bunaabagamba bannange nange ekintu sikifunamu abantu bankenenula bukenenuzi Muhanji kwe kusalawo n'afuna ekifo ekirala ategekera awantu awalala awatini nga si waakumulyamu era abantu agali mu nkuba bagamba mbu eyo Comedy Store tebadde ya Muhanji mbu ebadde ne basaponsa abanene bannange ebintu bya industry n'ebya art industry nabyo si byangu.